Yabalo kutegeze kwanga na usingi na dala bazukuruwa na famejili fumbi. Ituwa mbidua, dapa wa mbidua. Abatamanya ngaba bano, basa zeo kufajiba vude, kufajiba mbeo utaka wafe. Ukufeta leda, kumalini ya kwa lukumi, nomu soyo. Echikache fumbi, utaka wacho kulibaka. Echo chechafayo ekitayinza kukyusibwa wanda nyini mwafite bwogerebwa bwogerebwa bwobaddewo ekyapa okumala ebbanga ddene era nga kirimanyaga jjajjaffe walusimbi era nga weebaka n'ejjuzo twafuna okusomoozebwa pulezidenti w'eggwanga yawabula nti ffe abeddira effumbi ku ttaka tuveeko tugende tusenge eyo ku ttaka lyagulira abataka b'obusolya. Njagala okutegeeza oweekitiibwa pulezidenti na bonna abakwatibwako ensonga nti ebaka yewaffe tetulina wala wetuyinza kudda. Ebyafaayo ebibaddewo okumala emyaka 10 tetuyinza kubikyusa kubanga mwenna abamanyi okulanya muwulira nti eddirefumbi wabalanya agamba nti ndi muzibu wa walusimbi ebaka na buli omu eddirefumbe tujje mutwegatteko tulwanire obutaka bwaffe. Mpanjagira Obwakabaka bwa Buganda obukulemberwa Kamalabyonna Katikkiro wa Buganda baveeyo batulwanirire kubanga obutaka bwaffe bugenda. Kiba kiribirwa kyabwe obanga bagambyonna okukola ki okulimalawo naye bwino mutulina agamba nti bakleminga nti babaguza eka mmeka nenge yabaguza tayinaki tere wazanyi Deputy Minister w'ebyettaka yayise olukiiko mu ofiisi ye mu boardroom eya Ministry of Lands nga 12 omwezi guno gw'omwenda ku ssaawa 5 era ng'asuubizza nti bwe tuliva mu lukiiko olwo olutono olugenda okubeeramu abakulembeze mu kika ky'effumbe n'abakulembeze mu kitongole ky'ebyettaka ate tugendagenda ebaka asobole okwongera okwetegereza awuno bwenkubira omulanga nti buli akimanyi nga muzukulu wa walusimbi mu ngeri nti azaalibwa kitaawe nga wafumbe oba nga azaalibwa nnyina nga wafumbe kwolwo yandize ebaka ne tubalibwa ne bamanya bazukulu ba walusimbi mu Buganda benkana ki oba ekyo kiyinza okutuyamba okunnyonnyola ensonga yaffe buli omu n'agitegeera.